Bazadde bafa abalungi abatulaba n'emikwano gya Gombe S.S. mbaniriza munzikirize ntwala akakisa kano okubanga mbayitiramu ku butya bwe tuguddewo ttaamu era butya bwe tutambudde nammwe. Njagala okusooka okubeebaza olw'okukomyawo abayizi ne mutwesiga tube nga tubawa service esinga okuba ennungi. Njagala okubeebaza fenna olw'okusobola okusasulayo ku school fees tusobole okuddukanya essomero nga nammwe bwemukitegeera. Era njagala okukubiriza bannaffe abazadde abakola commitment singa baali balinamu obuzibu tusobole okutuukiriza ekyo kye twakola tubeere nga tusobola okutambuza essomero mu mbeera esingayo okuba ennungi. Abaana baffe baakomawo bulungi, baakomawo nga 16 ne 17 naye twafunamu ekyekango mu kuza abaana. Waliwo omuzadde waffe ayitibwa Mwami Kyagulanyi Sulaiman eyafuna accident era n'afiirawo. Yamala okuleeta abayizi be babiri, omu asoma siniya ya 6 omulala asoma kibiina kya 2 n'abatuwa bulungi ku ssomero. Yaba avuga addayo ewaka atuuka eseeta awo bayitawo mu Lubira n'afuna emmotoka n'eva ku luguudo neyerindigula muwala. Mwalimu ye, mwalimu ne muwala we, mwalimu n'abazzukulu naye Allah n'amujjula n'afa. Bali abalala ne bavaawo n'ebiwundu ne Mukama n'akkiriza ne babajjanjaba ne bawona, naye kitalo nnyo kitalo ddala. N'olwekyo nkubiriza abazadde bannange tubanga tuvuga, tubenga twegendereza kubanga embeera eyo teyali nnungi n'akatono. Olunaku olwaleero tubadde tuwaayo abaana baffe eri omutonzi aba senior 4 ne senior 6 ba candidates. Tubadde ne dua bulijjo tukikola buli mwaka, basemberedde okukola ebibuuzo byabwe bya UNEB. Tubasabira ne twegayirira omutonzi asobole okubajjukiza ebyo bye basomye era basobolese okukola obulungi. Tukikoze olunaku olwaleero. N'olwekyo njja kutuusa okwebaza kwange eri omugenyi omukulu gwe tubadde naye, disikadhi wa West Buganda, Sheikh Abdul Karim Wadda ne ttiimu evudde e Kibuli. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Tulina essuubi nti edduwa Allah jajjanukula era abayizi baffe tubataddemu omutima ogudde eri Allah nga bagenda okukola ebibuuzo byabwe. Abasiniya ey'okuna bagenda kufuna kye tuyita briefing oba okuyitira okusomesebwamu ku mateeka agagobererwa mu kukola ebigezo ennaku z'omwezi 13. Ennaku z'omwezi 16 bajja kuba batandika okuwandiika empapula zaabwe. N'olwekyo nkubiriza abazadde bye twakkiriza okuleeta abaana mu ssomero nga balina akasente akabangibwayo bakole kyonna ekisoboka mulabe nti ebibuuzo tebituuka okuggyako nga tumazeeyo ssente ezo, kubanga pulogulaamu y'ebibuuzo ebeera yeetaagisa akasente kangi, tebyetaagisa biba bingi. N'olwekyo tubadde tubasaba mube nga mutuukiriza endagaano gye mwakola naffe. Ku nsonga efaanaganako nayo, twali tutegese okubeerawo ne visiting day ng'ennaku z'omwezi 15. Twagenze okukirabamu nga 15 enkeera baba batandika bibuuzo. Abayizi baffe ne tufunamu okutya nti bayinza okutaataaganyizibwamu kukyala kw'abazadde. N'olwekyo ne tukkiriziganya nga administration visiting day tujja kubeera nayo ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi gwe gumu ogwa October lujja kubeera lwa Sunday. Bwe tujja okubasaba mujje mukyalire abaana bammwe okuva ku siniya wano paka ku siniya y'omukaaga. N'ekirala, abayizi abaasomerako mu Gombe S.S. be tuyita ba old students balina enkya dina gye baategese ejja kubeerawo olunaku lw'enkya. Tugisuubiramu ebibala bingi era be baayise abakoneddwako okubeeramu. Tubasaba mutuukirize obweyamo bwe mwakoze nabo. Then n'ekirala, waliwo abayizi abalina obuzibu mu by'ensoma, abazadde ne muweba ebbaluwa nga mubakomyawo nga zibayita okujja okusinkana academic office ku lunaku lw'e Sunday nga lumu. Mbasaba mukwate obudde mujje mbasinkane tusalire wamu amagezi tulabe butya abaana baffe
bwebana sobola okusoma obulungi nga tuli nabo tuleke kwekwasa kino oba na kiri. Okubaawo kwammwe mu meeting eyo kujja kuba kwa mugaso nnyo eri ffe n'eri abaana. Njagala okwongera okubaagaliza ettaamu ennungi n'okwongera okubebaza olw'okuteekamu obwesige nga Gombe ne tuba nga ffe tubakwatidde ku baana bammwe era tweyama tujja kukola kyonna ekisoboka tulabe nga tutambulira wamu. Mbaagaliza ttaamu ennungi.